Robert Kyagulanyi yasuula akalulu emagere nga 14 omwezi guno n'ekigendererwa eky'obuwanguzi okumala okulonda ono yadda mu maka ge Magere okulinda ebinaava mu kalulu. Wabula mu kiro amagye ne poliisi byasalako amaka ge nga mukyala we Bobby Kyagulanyi yalowooza kwali kunyweza byakwerinda olw'embeera y'ebyokulonda. Kaseera katono nnyo ne tutandika okulaba abasirikale bakutte emmundu bambadde ziyunifoomu zanjawulo, ziyunifoomu za brown eza green. Abasajja abalala tebalina yunifoomu naye nga balina emmundu. Ne wayita akaseera la ne tulowooza nti maybe lunaku lwa kalulu, biseera byakalulu bakumaddende mwebali bayitaayitamu. Okuva nga 14 January embeera y'abano yakyuka. Wayita akaseera katono tugenda okulaba nga beeyongera. Abamu ne bayitawo tugenda kulaba ng'emmotoka ziyisaawo zi mobile toilets. Tuba tuli awo nga tulaba emmotoka ziyisaawo zi tente z'amagye, buno obutono obw'amagye nenene, ne batandika okuzambusa. Kati ne tumanya ndi waliwo ekitali kitoofu. Essimu zaabwe zaali teziyitamu, intaneeti nga tekuli, amasannyalaze gaavaako okumala ennaku bbiri. Essimu yange baali bagijjako nga 12, essimu yange bagijjako nga saakubira muntu nga n'abantu tebankubira. Semwezi ennaku ezaasooka twali mu nzikiza mu nyumba kubanga nali sisobola kugula amasannyalaze nga saakugula yaka teekako ku masannyalaze. Essimu ya pulezidenti nayo ne bagijjako. Etungo ne Bobby Kyagulanyi bebakanga mu mpalo. Mutaani nga bwe yeebaka nzukka bwe nzukka yeebaka. Kale nga tugezaako okwekuuma, simanyi twekuuma ki, naye nga ebirowoozo bikulowoozesa ku ssaawa eyo nti sigala ng'otunula bagenda okuyingira mu nnyumba nga waakiri owulira. Tewali yali akkirizibwa kufuluma waka nga kitegeeza baali tebamanyi bibeetoolodde eggwanga n'ensi yonna okutwalira awamu. Nagezaako okufuluma okufuna emmere ne bansindika ne bampalula walula ne bannemesa okufuna emmere yange. Eyo wansi ninayo lumonde, ninayo muwogo, ninayo amayuni, ninayo ebikajjo, ninayo amatooke ne kasooli wange yakalidde n'eyo. Embeera eno yatuukako ku Dr. Besigye emirundi egiwera ng'akalulu kawedde. Tulowoozezza Bobby obanga baali bagyetegekedde nga basinziira ku ebyo ebyatuukanga ku Besigye. Wadde ekiragiro kya kkooti kyalagidde ab'ebyokwerinda okuva mu maka gaabwe banera bakyabalondoola wadde nga kati beesuddeko akabanga. Privacy yaffe bagitujjako dda. Bw'obanga okozesa ekkubo ery'emagere omanyi nti mu kkoona wali nga tonatuuka ku fensi yaffe waliwo kamera empanvu ennyo ekamera etunula mu kisenge kyaffe. Barbara Itungo agamba nti ekimuzzaamu amaanyi kwe kuba nti abaana be baabajja awaka ne batabeera mu mbeera eno gye bayitamu ey'okusoomoozebwa.